Nangi abe South Africa bana ichitalo nyo kufiru wako Muganda Ve Davis Kabuye abadi coordinator wa People Power oba NUP mu West Cape Town Muganda Fono ya fude nenge chamu sebu wa debutwa Muganda Fono ya fude ele nteka teka zoku zika noku diziweka zilimuji ya Mugwanga ya South Africa ono ya abadi akulida Western Cape mu South Africa bambi ya wele dobutwa mujukire je mvudde katono naja nimba gamba bantu be South Africa abantu bo mu America nensi enda nimba gamba anti basindise ba spies banji nyo era bazina obutwa okuba anti bagenda bobowa nene muluza anti bya monino irando ze bivudde mbibida bye so njagalo baga abanaye mwegendereze nyaba be South Africa abantu bebongereza abantu bo mu America nange kenyini mbira ko security lati banaye bampa nenze ulira neneberera ne katonda ya singo kuma njara soka baza nyire dobozi lyo mwami ono nga yakategeera nti bamuwadde obutwa era message gye yasembye okuwa banne mutegere bulungi nti ensi si nyangu okujjako gwagibeeramu ogwa atagitegeera buno bwe baka bw'omugenzi oba asembyeyo Muganda Fe David oba Davis Kabuye gwe batidde e South Africa nga ekitongole ekya External Security Organization ekya ISO nga kitamba agenti baakyo abali mu South Africa bakoze omu ebona bwe baka wadde busembyeyo bambi bwe buyayogedde Comrades, honorable members in the chair, Mulimu Tiaba Minava Chala, Bagana Wang in Jagalo Kubate Geza, Nyenda Kubanga City Walk Malaka Wanga, Nayanga Sikwa Gala Kwange, Nafanyamo Zibu Zibu, Erangandi admitted Kabulima, the Muradera De, Nenamo of Zibu Wensigo, Neblada. Okuva ku bintu byennali ebitaali birungi ebyanjankalanya system so njagala okubategeeza wesiri ndoza mukyala Nakalembe nga vice waffe ne former chairman Mukulu Musoke ne jajja Yibu ne sekwitale banaaba baddukanya emirimu gy'ekibiina baagaliza mwenna emirembe amanyi byonna bye tukola mubeere bulungi baganda bange bwe bubaka bwa Muganda Fe Kabuye Davis bwe yasembyeyo okuba bakulembeze banne mu ggwanga lya South Africa ngaamaze okitegeera nti alina we yali emmere n'emmere eno baali bagitaddemu obutwa era ndowooza muwulidde ebimu ku bitundu bye ebyafa mwalimu ensigo ne Godbrother naye nefa nebirala nenga yali akitegedde tomazo mu obutwa so baganda baye mwenna abali bungereza mwegendereze nnyo omunyalwanda mbega gwe basindike bungereza muyitirivu baganda banga bali mu America okusingira ddala mbitule manyiddwa nga boss of mo kitundu kimanyiddwa nga Boston n'ebitundu bire bya America mwegendereze nnyo sinabagamba si buli muntu ayogera Oluganda si buli muntu agandi muna Uganda bira muna Uganda nedda bana basajja baze banga batendeka abantu baabwe engeri y'okweyisaamu n'okwogeramu n'okuba nti bali basociatinga n'abantu okuba nti basobola bamalawo mpolampola mu America tebasobola kukuba sasi ne akatwa kyangu nnyo ate mu community yafe omuntu bwafa tuba twetaganye okwejjako mulambo ekitali ku bazungu kuba omuzungu bwafa amala kukebera kyekimuse yafudde ki lwaki yafudde fafe twetaganye okujja omulambo mangu so baganda nga bali mu America baganda bali South Africa ne mu nsi endala mwegendereze nnyo eso eri ku mutindo gwa waggulu nyenda kuzimu kutambuza obutwa wanondo wetugambira nti buli muntu yena ali mu diaspora nkokimanyi tuwagenda kukola era nga oyagala enkyuka ky'okuyagala ensi yo nze nkugamba bw'oba ng'ogenda ku mukolo gwonna ekirungi tambula n'ekyokulyakyo ekyokubiri tomala galagirira buli nkwezenge adresi yo tambula n'ekyokunywakyo tambula n'ekyokulyakyo tomala galagirira buli nkwezenge adresi yo emmotoka yo bango gipakinze wantu soko ogikebereko ebyo mbikola bulungi nnyo ebintu byonna byetegereze nga mbikola kubanga amasajja batemu nnyo olaba tutira wakane mu diaspora babalumbi ekitegeeza nti bali ku pressure ate nga pressure si yeno yokka kubanga bakyafuna pressure nyingi nnyo so muganda nga ali mu diaspora
nzina bagamba omutima ogwange nagutunda sikya atya kyonna ekijja sitwaga esigala egenda maaso kakidde mu lwaliro amanyi anzira mbuye Fred eke kamiko ali eno message njagala mugisere mugitambuze ensi yonna nti Katonda nawaba asaze okuba Katonda yasala osimu 7 nti Katonda anzigyewo ku nsi sitwaga esigala egenda maaso abasonga basigali nga basonga nze omulimu ogwe guba gwedde Yesu ngola chimba gamba tetuva ku mulamwa eyawukana ku mugendo yefuka kasa nzinimba nfunde usitoke genda maso icho chuchi bagambye era kyovula nti nkunganya abantu bangi nyo bajiba fune fan bajiba fune platform basobola okwogera ensonga zino si buli muntu nti asobola okwogera ensonga zino zetaga omuntu omugumu ayina obulumi ku mutima nga walumirirwa ddala ensi yo nga siri ya kwagala nsimbi mujje mwogera ensonga zino nzinimba Katonda asaze nti anzijewo struggle esigale egenda maso asigala talama mukitegera bulungi nyo kati mukuru Davis Kabuye mukama ya mujulde abantu be South Africa tugerenga tugena maso na abala mpako tunaguse kintu kino okwetirira ye mulaba asoka mukitegera bulungi okwetirira ye mulaba asoka nze katuna abasazo nganzi julde kesi subira anti lero obenja struggle esigale egenda maso mukama mwenda kikabiri atenze nokukaba seta ga munkabire kubanga bwe nali nzali bwa nakaba bazadde bange basanyuka obulamu mbulabyeko mbumanyi njagala tufune kali kimpya nti omuntu obanga afudde ng'alina kyakozewo ku nsi yeetaaga kubanga asanyukirwa busanyukirwa agende mukama mu receiving bulungi kubanga amaziga gano ebiseera ebisinga tukabira abantu wadde tubadde mu bulumi ate gayinza okubagenda ekintu kyekyekikula nga tukula kiti tumanyi so mbategeeza nti omuntu obanga atugenzeeko tugende maaso tutwage genda maaso tuliwandiika mu bitabo tono yakola omulimu gundi yali ku lwaguli yali ku lwensi ekyo ne kigenda maaso so ekyo tekiba tisa kyo kibagambye bulungi nnyo ensi yo nga bwetambula bwetu ejiyo tambula tetugenda kumalako na bintu bino nga tugagundi afuda tukabe nnyo no afa ya afa nga tugenda maaso mukitegede bulungi nnyo Uganda yensi omukulembeze eyeyita omukulembeze eyabba obuyinza ng'ali mu kutugumula banna Uganda essaa zino nga byasiba bikutuka njagala bo amawulire ag'essanyu buli omu gyali w'okutenyweza era nywereza ddala nsonga lwaki ensonga eri bw'eti totunuulira toteeka maanyi go na birowoozo byo mubambe ba paliamenti abalondebwa aba NRM aba NUP aba FDC nedda amaanyi go gateeke mu bukulembeze gwawonda lwa Kyagulanyi Ssentamu kubanga abakulembeze abasinga obungi nabagamba baali banoonya mirimu naye njako baza abakyala ba NUP mwenna bakulembeze ku mutendera gwe gwonna bambe ba paliamenti bakansa nawe wonna bonna abasobola okuba kati muvayo okwogera eddoboozi lye limu kulwa abakyala batulugunjibwa mu Uganda bo bali nyumba balire ddala musinga bangi abatayaaya abasajja baganda bali mu kkomera omwana oli yakubiddwa okubuka omutta naye tewali muntu yenna adde mumba paliamenti musajja yavudde okwogera nsonga zino era bakazi bamusabidde njagala kkuba omulago ogutakungula nze essubi lyange sirimba MP terindiimu limu Robert Kyagulanyi Ssentamu omuntu wagu leo ne wakubira essimu nanga atisimayo ono mumba paliamenti yindi yalidde ssente mwaga nti ekyo si kyekikulu ekikulu kya Robert Kyagulanyi Ssentamu nabasigadde nabamanyanga abifunga tebannajja mbamanyi Uganda nzi mbamanyi na mamanyanga temunajja mbamanyi nga mfunye ebyobufuzi kyovula ngezebe nali nyingira ebintu nebaga sina kifo kyonna kyenjagala struggle luga Kyagulanyi yali ntebe mu ntebe nze ngenda mu kyalo okulima kasoli kuba sina kye neetaaga banda byobufuzi mbamanyi asobola okuwa obutwana obuvaawo kubanga alina ekiruubirirwa ekiki